nga kabootongo. Tuli wamu oba gonoleya? Endwadde ezo bw'oba ozirina abamu tebamanyi oba mulwadde wa kandida oba mulwadde wa kabootongo, wabula ye awulira sayinizi ze zino wammanga. Omusajja bw'oba omanyi weetakulatakula nga gw'osiiyibwa mu bitundu bye ebyekyama, ogenda kukozesa Rosemary Clear Plus, wabula ngenda kuweerako omukebe ogw'okunaaba ogukola wabweru w'omubiri guno n'ogunywa bunywi. Tuli wamu abasajja? Bw'oba omanyi gwe nga tokyakuba sayiruuti ku makya oba toli musajja, noonya eddagala mukama wange weeriri Rosemary Clear Plus nga gwe tokyakuba sayiruuti, nga tokyatumbeeza sawundi. Omusajja omulamu atumbeeza sawundi. N'oba olina emyaka emeka oba olina okutumbeeza sawundi, kansuubire tuli wamu. Tuli wamu banna balese? Tuli wamu abasajja? Ogenda kukozesa Rosemary Clear Plus. Wabula omukebe guno sigwe tekitegeeza nti gwe abasajja abakulu bokka, nedda. N'omwana omuto ow'emyaka 12 omulenzi agukozesa, olw'ensonga omulembe gwe tulimu gujjuddemu ebintu ebyonoona abaana nga pornography. Omwana omuwesi mu myaka 6 n'akebera buli kimu, omubiri gujja kumubanja ate nga talina kye gumubanja, ekinaavaamu kugenda ku masturbation. Masturbation etuukawo mitendera ebiri. Gwe kennyini omuntu osobola okwemasturbatinga ate n'obwongo bwe busobola okumasturbatinga. Gwe singa okozesa engalo zo ne wemasturbatinga, automatically ogenda kweyabya obusuwa bwo. Ogenda okulaba nga eyabadde mu dakiika 9 okoma ku 10. Ogenda okulaba nga susu akukutte nga omala kukuba nduulu, ng'ofuna zi prostate cancer nga gwe kennyini gwe wakyeleetera. Ate obwongo bwe bukumasturbatinga butya? Omuntu omulamu kasita awummula, obwongo bukola nnyo okusinga bode. Gwe omuntu osobola okuba nga weebase, naye olw'okuba oyina kye watadde ku memory yo, olw'okuba walabye ka movie, walabye ka vidiyo eyo ne kakwonoona nga wakatadde ku memory yo, ojja genda okuzuukuka nga waliwo ebyafulumye. Ate webifuluma si byonna nti biggwayo, waliyo ebisigalira mu nsekezo. Kati ensekezo ne zizibikira, n'oba nga tokyasobola kukola susu bulungi, n'oba nga tokyasobola kutuukiriza mirimo gyo bulungi, okukakananga ne sayiruuti ku makya tokyagikuba, n'ebirala n'ebirala. Ogenda kukozesa omukebe guno, guyitibwa Rosemary Clear Plus. Abasajja ogenda kunaabirako omukebe guyitibwa 24/7 Clear gujja. Omukebe ogwo gwakunaaba gwalina endwadde ezo zenjogeddeko, wabula ogunaaba n'onywerako omukebe guno. Gwa mutwalo, wanika omukono bakusanze w'oli, bagukusanze w'otudde. Ngenze ku product endala eyitibwa Rosemary Coffee Mix. Rosemary Coffee Mix. Omukebe guno gusala weight, wabula tekitegeeza nti gw'abanene bokka. Waliyo omutono gwensinga obunene nga azitowa okusinga nze. Oba tuli wamu? Gusala amasavu mu mubiri. Amasavu mabi mu mubiri kyova olaba aga amasavu singa gaba gakutte emisuwa gyo gagisikwizinga. Amasavu we gayitirira gasikwizinga emisuwa gyo. We gasikwizinga emisuwa gyo kyekiddako musaayi kukaluubiribwa kutambula kutuuka mu parts endala. Kitegeeza kikwata omukebe guno guyitibwa Rosemary Coffee Mix gukusala amasavu. Waliwo oyo agamba okuba mutono ate ngugule enkoge, nedda. Ogenda gukozesa wabula gukusale ki? Amasavu. Tuli wamu abooluganda? Guyitibwa Rosemary Coffee Mix. Ekirala,
waliwo bamaama nga bo abaluganda tuli wamu bamaama jamuli nga gwogamba nze olubuto lunsuseeko ogenda kukozesa omukebe guno guyitibwa rosemary coffee mix gwoza mu mubiri gusala amasavu gusala olubuto agwagala wanika omukono bagukusanze wootudde ngenze ku kibayita rosemary pure organic ebintu byonna bye babasomesezzaako tubikolamu eddagala lino wammanga omukebe guno guyitibwa rosemary pure organic nkutte katono naye waliyo sayizi endala za mirundi ebiri waliyo omunene ne medium kano ke kasembayo okuba katono rosemary yekka oba rosemary pure agenda kukuyamba ki gwe woba omanyi weerabiralabira okwerabira bulwadde mukama wange asomesezza abadde wali nga otuuka n'okufuka n'ofuka ku buliri ekirwadde kiva ku bwongo tuli wamu n'oloota nga obudde mu takisi okola suusi ogenda okuzuukuka ng'enkuba yatonye ku buliri bwo ogenda kukozesa rosemary pure organic owone ekirwadde ky'okwerabiralabira abantu abalina stress y'endwadde ekyasinze okuttula endwadde endala stress y'endwadde ekyasinze okuggyayo endwadde endala osobola okwejjanjaba ulcers n'omala omwaka mulamba nga yawona newe stress nejja netula ulcers stress ereeta pressure stress ereeta sukaali stress ereeta omutwe oguluma n'endwadde endala n'olwekyo kozesa rosemary pure organic otereze stress yo olowooze ekisoboka buli muntu aba n'ebizibu naye wooteefaako gwagenda okwereetera ate ebirwadde ebirala wanika omukono bagambe njagala rosemary pure organic nze stress ensuseeko ab'eddagala wali ayagala rosemary pure organic waliwa wanika omukono ayagala rosemary pure organic ng'olina stress waliwo abantu abalumizibwa mu nnyingo nga ennyingo yo bw'otagifaako gwagenda ogireetera okutuka eringa bw'olaba olujegere lw'eggaali oba olw'eppiki oyiro bwaggwako ekiddako ki kozesa rosemary pure organic ofeeyo eri ennyingo zo zireme kukuluma zituuka n'okuvaamu n'akasawundi kozesa rosemary pure organic ngenze ku kirala waliwo abantu abali allergic ng'olina allergy ono wa mirundi mingi naye allergy w'ekiwanga waliwo abantu nga ye akasana we kamwokyako alumizibwa omutwe nga gwe omutwe gukuluma gwe bulwadde bwo kasita kakwokyako olumizibwa omutwe ogenda kukozesa rosemary pure organic waliwo abantu nga enkuba weekukubako okanuka n'okanuka n'ovaamu omusaayi mu nnyindo ogenda kukozesa rosemary pure organic akaagala wanika omukono bakusanze wooli werigwawo ensobi ebeera yiye ataafuddeyo bukyali tuli wamu abooluganda waliyo sayizi 3 omunene medium n'akatono nze nkutte katono omwana agenda kukulaga emikebe emirala ngenze ku product endala eyitibwa rosemary tea mix rosemary tea mix muno mwe muli ebirungo byammwe buli muntu ayasaanidde okubeera n'akajaani kano oba amajaani gano mu nnyumba yo temwandibuzeemu rosemary tea mix ekisookera ddala awooma ate eddagala lyaffe lyonna liwooma kubanga mmere ekyokubiri waliyo abantu nina pressure nina sukaali naye abamu muba temunnamanya nti olina pressure kati ngenda kubuulira sayinzi bw'oba omanyi gwe oba kuyita okuweekeera ng'omutima gukuba nnyo kumukumu tuli wamu ogenda kukoza entunnunsi ennyingi ogenda kukozesa rosemary tea mix waliwo abantu abamu abatuuka nga gw'ogamba omutwe sigubikka
oba ebigere sibibikka nga gwe ebbuguma eriryo libeera mu bigere, eyo sayini ya sukaali. Okutuuyana ekisusse nga gwe ne mu nkuba otuuyana, empewo ekufuba naye nga eno otuuyana, eyo sayini ya sukaali wamu ne pressure. Waliwo abalala batuuka n'okuzimba pati nga wakatuulidde ebigere bizimbye. Kasita otambulako wano nawali ng'ebigere bizimba, ogenda kukozesa rosemary mix. Abantu abalumizibwa amagumba ku ddoozi yo tekubulako rosemary mix olw'ensonga muno mulimu clove, ate clove w'amaanyi nnyo eri amagumba gaffe abantu. Tuli wamu? N'olwekyo okozesa omuke guno guyitibwa rosemary mix. Tegubula gubeere nga kyekisookera ddala ku dining table yo. Waliwo sayizi entono n'ennene. Abakyala gye muli, abakyala bwe bamanyi oli mukyala, mpa amaaso n'amatu nze nkujjanjabe. Omukyala nga wonna bagambye nti waliyo omusajja gwe bayita omusajja, waliyo n'omusajja gwe batayita musajja. Kati ne ku bakyala waliyo omukyala omutuufu n'omukyala atali mutuufu. Tuli wamu? Kati omukyala omutuufu alina okubeera ne nayikondo ewaka oba ekikuwa amazzi ewaka. Ate emmere onaagifumbisa ki? Emmere onaagifumbisa ki? Si mazzi. Osobola okukuma ekyoto n'oteekamu emmere nga temuli mazzi. N'olwekyo olina okubeera n'ekikuwa amazzi ewaka. Gwe omukyala gwe bayita omukyala ofumbire omwami n'abaana. Saagala kubaleka. Kati bw'oba omanyi gwe omukyala nayikondo yo eri ewaka nga tekuwa mazzi gakumala kufumba mmere gye, ogenda kukozesa savisi wa rosemary mega 7. Omukebe guno gwenkutte, omukyala kigenda kukuluma nga omwami akuyitako n'agenda ku kidiba ky'amazzi amakyafu ng'ate gwe amayonjo wooli nga weekwasa nti nayikondo yazikidde. Ogenda kukozesa rosemary mega 7. Abakyala mbalese batuli wamu. Abakyala waliwo oyo atuuka ng'oli wanduuku, nga wekuba kusunda nayikondo bagisundira omwaka mulamba nebawaayo nayisi y'ekikopo ky'amazzi. Omusunzi taakoowe, ogenda kukozesa rosemary mega 7. Wabula waliyo n'abo abalumizibwa mu ndira.